kwogera ku Allah, kutendereza Allah, kujjukira Allah. Gwani nzani, gwani mpaleyo gye wakuliramu gye mmanyi, eyayabikanga emmanju n'esigaza luwuzi wakati awo ng'esigala ekyakola. Gwani olwaleero, gwani nzani. Wakati mu kujjukira Allah gy'atujje osaaliranga mu budde, teweefulanga bize. Bangi Allah atujje gy'atujje ne tumweragirako olwaleero saa 9 ojja kusaala dhuhuri, tubadde ne meeting, mbadde bize. Obadde bize ssebo, obadde bize ssebo. Gwa Allahu akbar. Olwaleero bangi twandibadde twerwanyeko mu Qur'ani olwerwanako lwakwebaza Allah. Chemistry wamuyita Qur'ani yagaana nokkiriza mu nze yannema. Abaye chemistry, physics, biology ne Qur'ani ekizibu ki? Twandyebaza Allah. Olwebaza lwakwebanja buli kyayagala, swala mu budde neza sunna. Muntu asibe mande n'olwokunanga omutima gwo mujjukiza Allah gy'amujje. Alam yajidika yatiman fa'awa, Allah takuwangaza kongo linga mulekwa, fa'awa, yeye nyini Allah n'akwola. Wawajadaka ailan, yakuwangaza kongo limwava anoonye ebibiri, fa'aghna, olwaleero Allah kwadde mu 5 ne weetaaga bakwegayire bwegayiriza okuwaayo. Tunakwata siringi 10 n'aluwa Allah. N'obuuza mu mutima nti ku Allah byamukolera kuliko ekyo 10. Yakagwoyo teeka wa 10 olunaku. System y'amaaso eya Allah olunaku. Abaya akayunisi ziba 2-3 olunaku. 10 Tunakwata siringi 10 n'aluwa mu muzikiti. N'atebenkera nnyo nti okusaddaaka akumaze. Mulala n'akwata 5. Nakutte 2. Busente bwa wansinsi bw'oludde okulaba gojjanga mu muzikiti. Ojjanga mu muzikiti. Bwe tuwa Allah. Mu kwebaza Allah omuntu yandiwaddeyo oluwaayo olusamaliriza abeetulugati azigenderedde. Nga mutima gwe yayina ensonga ze. Wallahi buli muntu bw'osiriikirira oyina ensonga zo wakati wo ne Allah. Allah tumwebaze. Bannanga Allah tumwebaze. Gwani omulamu ku nkuyanja y'abalwadde. Gwani omulamu ku nkuyanja y'abalwadde. Gwani Allahu akbar. Gwani alina buli kiyungo ku nkuyanja y'abalema. Haji Hussein kyanje mukwano gwange Allah musaasire. Mbeera mbi obali ku oxygen adaga bulamu goli awe kubagiza n'okusala kuganye. Simanyi nakumanya. Oyagala kumanya ki? Abantu bali butabika. Abantu bali butabika. Goloza kyetagisa ki ku Allah nawe kutwale butabika? Wallahi kyetagisa kitono nnyo okuyoola miguwa butabika. Yasikogera bigambo nga 3-4 nga butubigatta tubitegeera. Kapeti nanansi akedi biddemu ogwokubiri tukuyoole. Kapeti nanansi akedi kasheku nti mugwambi uti tubuza bali nti omuwulira. Biddemu ogwokusatu tukugalire mu office tulete emigwa. Gwe Allah nakume emyaka 4 nga byoyogera abeetolodde babitegeera. Gye bali ebutabika buli lunaku wayingiza. Allahu akbar. Nali ntuuse mwaka gulinga gumu oba 2. Bavubuka abasiraamu abasomerayo obujjanjabi bw'emitwe bampita. Bwe darusu bwe yaggwa bannambuza la ilaha illallah. Waadi bwe ziri wano bwe ziri eri aw'abaana, aw'abakyala, aw'abasajja. Mbulamu bwange nali sirabangako balalunga 10 nga bali wamu. Nasooka kuulu. Ne bandaga akatimba ne tuyingira mu katimba bano bonna balalu. Allahu akbar walillahi alhamdu. Bano bonna balalu. Ne tugenda ku kizimbe kya kalina. Ne bannambuza emyalire egi. Eno executive wing. Kizimbe ky'abagagga abalalu. Era nga nakyo kijjudde. Abaye akabo obwava Allah kuwemmeka zijjeko. Allah tumwebaze.